lifestyle webale kutugoberera nze wasemano nsubira muri bulungi obulamu bugamba ki mugiye baleko gye mukwasaganya Eranga omkulu amanyikidwa nga Yoweri Kaguta Museveni Tibahaburwa mutabani wa Amos Kaguta NRM Frank Beara ye yasose mu nsiike era bwatyo omukulu nti yakoze kwe kugenda wali Kyambogo n'afuna nominations yakedde misinde polisi ngekedde omuwerekerako abamu ku babadde balina obeera ku mukolo guno kwabaddeko omukyala amanyikiddwa nga Fulufiga Fulufiga akiguddeko bambi mukazi wato n'amaanyi gonna g'abadde ateekamu okubeera mobilaiza wa NRM n'akuba ekikopo kino n'atambulako egindi n'agendako egindi Fulufiga abadde bounced oluvannyuma lw'okubeera nti ku list yaabo abadde balina okuyingira abagenyi abakkiriziddwa Fulufiga tabaddeeko era nga bw'atyo takkiriziddwa kulabika nti ayingira emunyonyo okulya amasala banne okutonald mayinja bebekulu saako ne Catherine Kusasira n'abalala baayisobodde okuba nga bafuna entry tickets ezabayingiza ewabadde okusoma manifesto n'okulya akabaga akategekeddwa bannaffe aba NRM nga bayozayoza candidate waabwe pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni munange ogenda okumaliriza ng'akomplainingira ku mulyango bwe bamugobaganya bwe bamusindikaganya bwe bamugamba gundi ontosaanawo vaawo genda tolina kuyimirira wano bwe batakanyiza kwennyonnyolako nga bwalina kaadi nebamugamba nedda buganda wange kumanya agaweerezeddwa tobaddeeko emu ku bizuuliddwa kirabika ng'omukyalo nno teyasobodde kubeera nga results ze eza COVID-19 test tezasobodde kuba nga zituukayo mu budde kyekisooka kya byonna ategedde okuba nga tezatuse mu budde ekyokubiri abapoliisi n'abannamagye bagenze okulanga kupapula zaabo ababadde bayitiddwa nga kituufu alina tiketi eyamuweredde omukyala Lumumba era obedda gyagezaho okuba nga awolereza naye nga wano bamugamba mukulu tosobola kuyita wano okweyongerayo era bwano n'akomplaininga nnyonnyonnyo n'ayomba nnyonnyonnyo nga bamukubye ekikono nga bamugobaganyiza nga bamulemeseza okuba nga ayingira bwatyo omukazi wattu bw'atulidde n'ekyama nti ye ali lubuto tasobola kubeerawo ng'ayimiridde alina kubeera ng'adudde mu kifo kimu era bwatyo akutta emmotoka ye n'agivuga mpolampola n'addayo ewuwe kubanga kuba badde bayitiddwa abagenyi newakubadde abadde na tiketi badde eyabadde mukkiriza okuyingira naye ate ku lisiti wali mu ntabo yabadde takkirizibwa kubanga ayingira ku nfo emunyonyo era bwatyo omukulu ono agenda okumalirizibwa ng'agobeddwa ku kifo ng'atasobodde kukiika kugenda kuyozayoza musajja we gw'abadde akubira kampeyini nze wasemanire webalinnya okubanga otugoberera